mu baana ba Ssaalongo olinamu abaana babiri abatali babi. Ba wakati bagamba eyasooka eyasembayo lwaki atankana mu baana kati ekyo ekintu eby'omunju tebitottolwa eby'omunju tebitottolwa naye nga buli kimu akimanyi bwe kitambula. Lwaki si babi? Buli kimu akimanyi. Kati omwami wange ekitiibwa kyalina sisobola kwogera buli kimu era yakimanyi embeera yonna agimanyi. Lwaki abaana si babi? Lwaki akimanyi. Abaana baguddeko bugi nga taata amaze okyabi. Kimanyiddwa kuba akimanyi twakyogerako era ng'ensonga eyasooka agimanyi neyasembayo era akimanyi buli kimu. Kitegeeza abaana bano omu yasooka omulala yasembayo. Engeri omwami wange we yali akimanyi kuba yakimanyi okuva mu lubereberye nga ndi mwana muto ndi muwala muto akimanyi. Ssaalongo yakufuna olina emyaka emeka? Nalina emyaka 16. Bannange we yakuwasizaawo first born n'ataba wuwe naye nga mubeera babiri olubuto walukulizaawo weera wuwe nga muli babiri ne muzaala omwana asooka ng'akimanyi si wuwe ku llo nga takirina mbuzi paka gino emyaka gyonna ate asembayo era naye akimanyi nakyakimanyi era olubuto walukuliza wano ng'alyokke nakyo era n'omwana mbeera amukuziza era n'amuweerera n'omuweerera. Erinnya amannya mubawagaani? Amannya twabatuuma era amannya ag'ebizibu byabwe. Ekintu ekyandibadde kisinga okunnuma kyali kya lubereberye ekyasooka ko omwami wange yakitegeerako bulungi kale kye kyandinnumye naye nanzidaabiriza nankumankuma naŋŋamba nambuulira engeri gye kizeemu kati n'ekyo ebyandinumye mpozi kati byankoze kati naye mbadde sirina buzibu naye. Afuna omuwala w'abandi asoma ku Lubiri muwala wa Kyeswa mugagga w'eyo ŋŋando asoma ku Lubiri afuna twamukwekako nga bamunoonya omwami wange omuwala amukwese anti omwami wange bagenda mumukwata afunyisiza omwana w'abandi w'essomero kati omwana akwekebwa omuwala akwekebwa atuuka azaala bw'azaala oli nannyini nga yazaala abalongo yali alina okukola kyokumanya matata w'omwana yazaala abalongo yazaala abalongo n'abalala ne bazaala abalala ba mirundi gye bali baana abalongo ba mirundi ng'esatu naye kati oyo yasookera ku balongo oyo omwana w'abandi yali asoma Lubiri kwasoma amaze senior 6 kati taata we n'agamba nze amuyita omugenzi Kyeswa n'agamba nze omwana wange mwagala kuba nali mutwala bweru era abaana n'abagoba n'agamba nze njagala mwana wange mutwala bweru ono azze atwale abaana be. Bali myezi emeka olwo? Baali mu mwezi nga gumu n'ekitundu ebiri. Kati we bamugamba nti atwale abaana be ebirowoozo byonna ne bijjukira Nnaalongo we. Era n'ajja n'abandeetera era ne mbayonsa era ne bakula era abakazi bakulu n'embaga zibadde wano omu nakati omu babiri. Nkubira n'omwami wange mbadde nkola ng'era ndaba ekiro nsula nkola nfumba bizigo ntabula bizigo era ne bisoba ne nninnya emmotoka ne ŋŋenda mu kibuga ne mbitereeza buli kimu kyonna nkola gye mbadde nkola obadde ogiraba. Nsaba omwami wange emmenyeka gye mmenyese abaana abenkukulizza abatali omu abatali babiri abaana Ssaalongo abaana tebakuzika baganda bange emirimu tegikoleka nze n'amabega gannuma obudde buno kifuba sisobola mbadde musaba akole obwenkanya wano nange saagalawo nga watanjagalawo afune wanteeka. Yes nga bwe nabasuubiza nti luliba olwo njagenda nnoonye omukyala Nnaalongo mwena gwe mumanyi bulungi nnyo nga mukyala wa Ssaalongo Samona. Bingi ebyogeddwa bingi ebikyagenda mu maaso
omanyi nabagamba bwe muba nga temunasalira muntu musango musooka ne muwuliriza ebintu bingi nnyo ebigenze maaso nga byogerwa ku Nnaalongo ne tutuuka abamu ababadde ku sayidi ne tugamba oba kino oba kiri ne tugamba lwaki sigende mpigi kumpi nga kangendeyo tukyalireko ku Nnaalongo tulabe ebimwogerwako ye abyogerako ki. Abakyala bangi abalinga Nnaalongo bagobebwa mu maka olw'oluvannyuma lw'okulaba nti omusajja oba alaba afunyeyo kati abasinga nga ye bw'aba alaba n'alaba nga tokyamusaanira n'asalawo akugobe mu maka nga tokyalina nawudda. So tuzira ne Nnaalongo ebintu bingi ebimwogerwako bye tugenda okumubuuza Nnaalongo nga bw'atuddamu nga biva mu kamwa ka Nnaalongo. Kati gwali eyo munnange asobola okuyamba ku Nnaalongo naawe tukwetaaga. Abafida nze ngenda kubeetaaga nnyo era nja kubakyalirako mumbuulire mukozeewo ki ku nsonga ya Nnaalongo kuba omulimu gwammwe gwegwo kuyambira ddala bakyala. Olumu tebeetaaga na kusooka kujja eyo beetaaga nga mulabye ensonga mujje. Nnaalongo oli otya? Gye ndi munnange. Mpigi agamba ki? Mpigi mulungi. Wakomyewo ewaka? Nakomyewo. Mukama mulungi. Nabadde nnumiddwa ne ŋŋamba Nnaalongo ennyumba agifulumye bw'atyo? Nange nakomyewo ku kiragiro kya kkooti. Amiina. Kati ekiragiro kya kkooti kyo muddayo ddi? Tuddayo mu bbanga eritali ggere. Bajja babuulira. Naye nga baŋŋambye kati nzireyo ewaka ntuule. Amiina. Ebintu bingi ebyogerwa era looya alina ebigambo bingi nnyo byeyagambye abantu era ne Ssaalongo alina bingi nnyo bye baga nti Ssaalongo yeemulugunya mu bbyo kosa n'abatuuze abali ku kyalo kuno n'abo be tulabanga abagamba nti oba bakumanyi nnyo simanyi oba ggwe obamanyi. Abakyala abajja mu mawulire abo ne bakwogerako ebigambo olinako obamanyiiko? Waliwo abakyala ababiri abaasooka ne bajja erinnya lyonna ne balyonoona. Wali obamanyi? Abakyala sibamanyi. Naye nga wabulabako obutambi? Obutambi nabulabako. Tugenda kujja waawo mu maaso. Kaakati wano omazeewo bbanga ki? Wano mmazeewo emyaka, omwami wange mmaze naye emyaka 34 naye nga wano mmazeewo emyaka 24 wano naye nga mu kibuga twamalayo emyaka 10. Mwasookera mu kibuga? Twasookera mu kibuga. Mupangisa mwazimba? Oba mwali nga mutandika butandisi bufumbo? Mwali mwazimba? Twasooka ne tupangisa ne tumala ne tugula ettaka e Busega. Mwakola akasente kammwe? Ne mmala ne nzija eno kuba twali tufunyewo akasente nga tulina n'idea ezikola ebizigo. Kati yakugamba nti tugende mu kyalo Empigi? Olwo omanyiiyo? Wali ozzeeyo okumanyiiyo? Naliyo kuba basezaala bange eno nga ne basenga abe gye bali. Kati wano waali waani bwe wali ojja? Waliwo taata ani? Taata ye nasanga afudde naye nga mu lumbe nalimu naye nga waliwo basenga. Amakulu ne bakugamba odde wano okuume oba obeerewo? Ne tubeerawo naye? Ne tubeerawo twabeerawo mu nnyumba yaffe enkadde ne tumala ne tuzimba eno. Eno bagizimbye gwaliwo? Weebale kukola. Awantu walabika bulungi nnyo. Kitegeeza wano mazeeyo emyaka 24. Mu kibuga twamalayo emyaka 10. Ssaalongo ono omufuna muvubuka muto ng'ayina bye yeekoleddewo oba bano katwezimbe tutandike olw'omukwano mungi ge tulina twezimbe tugende mu maaso? Omwami wange namusanga talina kyalina nga talina wadde endagaano. Bannange be bano katugule kwa sijja kugamba kyapa naye endagaano yeesookebwako nga tagirina. N'oguma? N'enguma. N'omutwalatwala mpaka kati? Mulekeraawo obutava liwinga budde bw'abakyala, mulekeraawo okuba nti abakazi mubafulumya nga tebalina ke balina. Nze nabagamba omukazi gw'otayagala kubeera wuwo tomuzaalamu. Omukazi gw'owulira ng'enkya oneefuulira mugobadde ewaabwe nga bukyali tomuwasa n'omuwasa. Tomala kumufuula muddu ate n'ojja mu bantu n'ogamba yo tansaana. Nze abanaye talina kyabadde ankolera anti balina kana akagambo ke baga nti obadde oleeta ki ku mmeeza Nnaalongo obadde okola.
okuva bwafuna Ssaalongo nawulira ko sitole ngo muvudde yakujja mushawuli yako yanjija musawuli yako nga ye mutembeeyi nga gosiika nga mutembeeyi nga tusiiga crisps nga zitembeeya nzija nenzisiika nazitwala akubirako n'ebifaananyi oluvannyuma ne tufunayo akaduuka obulamu bwaffe bwe buto bwe bubadde bangambye ku mukolo gwammwe ye yakuba ebifaananyi mukubi wa bifaananyi nga mukubi wa bifaananyi ebifaananyi mbirabye era ekifaananyi akitegeera kitegeerera ddala kitegeera bulungi twakivaamu lwa kutandika kutabula kizigo nga kikutteyo ekizigo n'abita ani yayiye erinnya lya Samona erinnya lya Samona lyava mu Ssanyu Moving Studio kati bwe twakola ekizigo nemukola ekizigo nemugaa tukituume Samona jeri nekikwatayo mukyala wa mukisa era twakuba twafunamu obuzibu awo era mu mbeera embi ezo ezawalukagga nekiddirira nekiddirira walukagga bino byabasukuba nnyo byatukuba nnyo ng'olwowulira otya era ng'omwami wange mugamba olina wookuma tonaanuula ntalo naye ng'okakasizza nti ddala ekituufu bamuvumira bituufu ate ng'onookola ki obufumbo bunyuma Nnaalongo ate butiika bwabanga mmwe abamumazeemu gino emyaka babafulumya mu mayumba ku myaka gino omwana omuto ali eyo yeesunga okubuyingira kakati mubiriwo era ebyogeddwa Ssaalongo agamba nti takuwasanga kompeta kyokka ate osaba divorce osaba otya divorce nga tebakuwasanga kompeta kati ewaffe ewaffe yakyala yayanjula omukolo gw'okwanjula yagukola ne babawa certificate zaabo ewaffe era amanyiyo bulungi Masuuliita oviramu Masuuliita n'ogenda ku kyalo Kalongero ndi muwala wa Ssengooba John Kalongero era amanyiyo yavuga emmotoka mpaka Kalongero yapangisa yapangisa italina munnange era bye bamugamba kuba yasooka n'asaba ne bamugamba era ebintu ebitonotono byayina era ne babikkiriza kuba bategeera nti amanyi ffe abakazi kasita okkiriza nti maama bannaye omwami wange wendeese mukkiriza kuba era nakkiriza ng'era amanyi omwami wange tayina agenze e Kalongero ayanjudde nalabyeko ne ku bifaananyi ng'omwaka bbo ka muwala okukakasiza ddala nti ekituufu yakwanjula yanyanjula omanyi abantu abamu tebamanyi nti omuntu ebamwanjula muba mufuuse bafumbo era obwo obufumbo babukkiriza kitegeeza osaba divorce obikooye naawe okooye zino endooli okuswazaswaza anti omwami wange takyanjagala wakkiriza tuyagala kusika muguwa saagala kusika muguwa kuba nze era kati tulina abaana n'abazzukulu babalaba abaana tulina abako embaga zibadde wano bakoddomi baffe kati kyetaaga buli muntu n'abeera nga ali waali buli omu asigaze ekitiibwa ekintu kyokwawukana nange sikirina mu buzibu naye mwawukanye mutya myaka 34 babadde bakugoba mu nnyumba eno bwe yali ajja wano ng'akugoba yakugamba akuwaaki ng'ogenda okuva liwinga eriyo nayo gye muba muvudde kati bwali bwe yali akugamba yagamba genda ebintu byonna byankoze nga biraga ngende nga sirina kye nnina ngende nga bwenti bintu byonna byankoze awulira nga weetaaga ogende nga bwewajja nga bwe nnajja naye nga byonna buli kyayina okitaddeko omukono gwo buli kyayina kuba n'abakyala bayina abakyala nga 10 buli muntu alina amaka ge gwe atalina maka nange nina gano era n'abakyala abalala twabazimbiranga era nga nze nfumba ebizigo era abakyala abalala bali mu mayumba maka gaabwe era twabazimba ennyumba zaabwe bazirina era mwebali lwaki Ssaalongo agamba nti gano si makaago oli kubijja byewaabwe kati awo simanyi kubanga nze wano bwe yandeeta era we twazimba era amaka nakugamba bwe bali muzimba nga kuga tuzimba nnyumba yaffe
kuba era nagituuyanira era nga nze nkola. Kati yali akikugambyeko nti awo oli kukijja? Abadde takiŋŋambanga. Kuba lwe yatugambye nti wano wooli oli kubijja, kitegeeza ettaka lyoliko lya famire. Naye famire yaabwe we baziika, kati baagala ebijja bino nti obiveeko aba famire basobole okwegaza. Yakufuniddeyo ettaka wodda? Ekyo kati kyekyo kye yandibadde ate akola okusinga okukola ebirala byonna. N'agamba Naalongo va ku kijja nkutadde wa? Kubanga nange saagala kuvaawo ate nga nfudde. Njagala nga ndi mulamu. Era nange sikaayanirawo nnyo bwe kibanga kyekiseera. Era nsaba Mukama Katonda era mwebaza ambeezezzaawo ebbanga lyonna. Ndi wano 10 twalimala naye nga tuli mu kibuga. Mbakuumiddewo era n'abafu babaleeta era sirina sirinaawo buzibu, sirina gwe nali ngobezzaawo mulambo. Balamu bange gye bali. Balamu bange bonna gye bali basobola okuŋŋamba nti wamu naye wali otugobezzaawo wano omulambo. Emikolo bagireeta ne gikolebwa? Emikolo era abaana babadde banjulwa. Baŋŋambye nti wano oyaniriza buli muntu. Balamu bo baleeta abaana, balamu bo baleeta abazzukulu, balamu bo bakola ki, naye wano tulina kugoba. Anti sirina gwe ngobawo kuba wano wa buli omu akwatibwako. Kasaabeera nga bwa famire. Kati Ssaalongo singa ajja n'agamba nti Naalongo ku kijja twagala oveewo naye tukuzimbidde wano, ekyo yali akikugambyeko? N'agamba Naalongo nkuzimbidde wano n'abaana bo? Takiŋŋambangako. Naalongo, Ssaalongo mulinamu abaana bameka? Abaana bali 7. Abaana 7. Abaana bo mulimu abawala, mulimu otabika? Olinamu abawala n'abalenzi? Mulimu abawala n'abalenzi. Abaana bo bayina Ssaalongo kye yabawa nti kuba oŋŋambe buli mukyala abakyala 10 baalina. Buli mukyala n'ennyumba, ekitegeeza buli mukyala n'abaana bamuzaddemu alina ky'abalekedde. Ababo bali ku kijja babalekedde ki wano? Alina ekibanja eyo kye yabawa n'abagamba kino kye kyammwe? Tabawanga. Kati abaana bo bayina ki mu taata waabwe? Tebayina. Ekyo wakirowoozezzaako okulaba nti abaana bano ogenda okuva mu bulamu bw'ensi nga balina ke balina, oba obalesse n'obagamba mukole mulikola ebyammwe? Munnange ebintu ebimu ng'oli mu bufumbo oba tobifaako. Omanyi munno nga njagala ate omanyi nkoze era omanyi alijjukira. Era sikirinaako mutawaana bw'aliba alijjukira kubanga mukulizza abaana be. Baana abadde abandeetera nga bato. Abalala abaana babandi ng'abafuna, abaana basoma n'amuzaalamu ne bamugamba ffe omwana tetwetaaga mwana ddayo osome. Omwana alinamu wa taata we, alinamu ndeetera. N'okuyonsa n'ennyonsa. Naalongo nkutidde. Si gwe wayonoona Ssaalongo okutandika ebyo by'omukuliza abaana. Mukama munnange. N'amanya nti nno ojja kubeerawo. Omugambo mungi oguli eyo guyitiŋŋana Naalongo. Guyitiŋŋana nno nti mu baana ba Ssaalongo era ne Ssaalongo ateekayo nti eri ekikugobya n'Abannayuganda abasinga bakyusa obwongo. Kyenjagala tukiriyaringe mu mpewo. Mu baana ba Ssaalongo olinamu abaana 2 abatali babe. Ba wakati bagamba eyasooka eyasembayo. Lwaki atankana mu baana? Kati ekyo ekintu eby'omunju tebitottolwa. Eby'omunju tebitottolwa naye nga buli kimu akimanyi bwe kitambula. Buli kimu akimanyi. Kitegeeza mulimu abaana batali babe? Mulimu. Era amanyi buli kimu akimanyi. Lwaki si babe? Buli kimu akimanyi. Kuba Naalongo obuzibu bwange n'ekintu ekyo nti ye asobola okyekwasizaako bulungi ensi n'ekujajinga nti lwaki wandibadde mu bufumbo emyaka 3 mu nyumba y'omusajja mulimu abaana abatali babe.
omanyi kati ekiriwo abasajja buli omu batandise okugoba abakazi lwekyo nga bagamba inamu abaana abatali bange naye ng'ogenda okwesanga olimu mu baana abo nga bayinza okuba mwakikkaanyaako bano abaana abatali babo nga mwakikkaanyaako babiri oba nga gwe wakola nsobi yo ng'obadde obaterese. Kati omwami wange ekitiibwa kyalina sisobola kwogera buli kimu era yakimanyi embeera yonna agimanyi. Lwaki abo abaana si babi? Lwaki akimanyi abaana baguddeko buwi nga taata amaze okyabya. Kimanyiddwa kuba akimanyi twakyogerako era ng'ensonga eyasooka agimanyi neyasembayo era akimanyi buli kimu. Kitegeeza abaana bano omu yasooka omulala yasemba n'essaalo ng'akimanyiko bulungi. Buli kimu akimanyi. Akimanyiko yandikijje kuba kikuswaliza ddala. Omanyi kye kintu ekisinga otuswaza ng'abakazi. Abasajja bamanyi okitukozesezaako. Najja n'agamba nti ne mu baana baalina mulimu abaana batali ki bange okwo waddembe kati n'okwongerako abalala nti abaana bonna musanvu tubatwale ku ki ku DNA. Era ekyo abasajja kekiri nti kati bakikozesa ne bwe muba mwakikkaanyaako ne bate mwakikkaanyaako ensi ekujajinga bo ne bagamba nti yayenda mu bufumbo bw'omusajja. Oyinza okwesanga ng'omusajja kyekimunyiiza okutuuka okugoba Nnaalongo mu nnyumba era abantu batandise okyekwasa nti kyekikugobya mu nju ke yaleetako bano abakazi be ne batukakasa nti omwana omu waagundi kuba bo baabyogera kitegeeza ye yabawa details ate olugambo baalugjawo. Gwe sikusuubira kwekolako lugambo naye ye ayinza okuba yabawa information kuba baali ku sayidi ye nga bawolereza ye. Nkyagadde nnyo obutamu kola ki obutamunaanuula mumalamu kali kaataata naye bo bwe baba batunaanuula tebatulekaamu kansa abasajja. However much ne bwe muba ng'ekintu mwakyogeddeko mwenna Nnaalongo njagala nkuwe scenario nti oyinza okubeera n'omusajja nga muli baavu ne kujjako omusajja ku kyalo akukwana nga mugagga ne mukkiriziganya n'omwami wo n'omugamba nako olw'omukwano omungi gw'omulinamu n'omugamba omanyi omusajja oyo ankwana naye tusobola omugyamu ku kasente n'okola n'akkiriza. Kati bw'aba afunye akasente ng'akuta agamba abantu anoonya kye yeekwatako n'agamba oyo mukazi abadde ayenda ne gundi wali nga bituufu ekituufu abadde oyenda naye nga bbaawo abadde akimanyiiko. Nze oyinza obutaagala kuvayo kugamba abantu naye olw'okuba nti ekitiibwa kyakyonoona na buli muntu atandika okukulaba ng'omwenzi ate nga ye yennyini yasazeewo obutakuuma kyama kye twakuuma. Olumu twesanga nga tetubaswazizza naye olw'okuba nti twagala abalala abasajja abalala bayigire abalala abajja babeere bammizi mu mitima ne bw'oba ng'onyiize nti ebintu ebimu birungi nga tobyogedde. Bwe muba nga mwakikkaanyaako n'essaalo twakikkaanyaako era buli kimu akimanyi n'abaana bakimanyi buli kimu ekyabaguddeko bambi nga kuba byonna ebyabaddewo nze nasoose saasira baana tebalinaako kuba akimanyi naye era bw'anaaba akyagadde okyogera nakyo nja kinnyonnyola ne buno obudde nga bwatannakyo kuba nga bwatannakyogerako. Kyamanyi looya mu baana ba Ssaalongo olinamu abaana babiri abatali babi ba wakati bagamba eyasooka eyasembayo lwaki atankana mu baana. Kati ekyo ekintu eby'omunju tebitottolwa eby'omunju tebitottolwa naye nga buli kimu akimanyi bwe kitambula buli kimu akimanyi. Kitegeeza mulimu abaana abatali babi mulimu era amanyi buli kimu akimanyi. Lwaki si babi? Buli kimu akimanyi. Kati omwami wange ekitiibwa kyalina sisobola kwogera buli kimu era yakimanyi embeera yonna agimanyi. Lwaki abo abaana si babi? Lwaki akimanyi. Abaana baguddeko buwi nga taata amaze okyabya. Kimanyiddwa kuba akimanyi twakyogerako era ng'ensonga eyasooka agimanyi neyasembayo era akimanyi buli kimu. Kitegeeza abaana bano omu yasooka omulala yasemba kumala akyogerako kikujjusa kuba okuba nti kati kino kye kikuleetedde nkyejjusa kuba nali mwana muto nkyejjusa kuba nali mwana muto nnyo. Wayagala nnyo Ssaalongo nno n'otuuka ng'okola ne by'otalina kukola. Ate abakazi bonna bwe tuli bwe twagala ennyo abantu tuvaako ne twerabira nti balinayo akaseera ke batali nti twabasanga busanzi anti omanyi tubasanga busanzi.
kati kitegeeze ki eky'abaana abantu bakitegeere nti mulimu abaana abatali baani ba Ssaalongo naye eyo nkola ndagaano yammwe ne Ssaalongo lwaki abo abaana bakola ki mwebali era bwe yakyogeddeko naawe owulira nti kati okyejjusa ogamba lwaki nakikola okyejjusa oba tokyejjusa kugamba nti enewe nze nakikola ne kituyamba anti kati kwengeri omwami wange we yali akimanyi kuba yakimanyi okuva mu lubereberye nga ndi mwana muto ndi muwala muto akimanyi. Ssaalongo yakufuna oyina emyaka emeka? Nalina emyaka 16. Bannange bwe yakuwasizaawo first born n'ataba wuwe naye nga mubeera babiri olubuto walukulizaawo weera wuwe nga muli babiri ne muzaalawo omwana asooka ng'akimanyi si wuwe ku llo nga takirina mbuzibu paka gino emyaka gyonna ate asembayo era naye akimanyi nakyakimanyi era olubuto walukuliza wano ng'alyokke nakyo era n'omwana mbeera amukuziza era n'amuweerera n'omuweerera erinnya amannya mubawagaani amannya twabatuuma era amannya ag'ebizibu byabwe kufunye nnyo nze ategeera aba alina okuba ng'ategedde ne bwe tuba nga tetusaabudde nnyo tulina okwerekamu akenso manyi mulimu ebintu ebinyuma nga tobyogedde naye nga waliyo abantu abategeera n'amanya nti Nnaalongo si abajaji nga Nnaalongo muli bakyala bwetanga nga muli bakyala muli bazadde like enkya nawe osobola okukola Nnaalongo kyeyakola naye nze kyemmanyi omukazi bw'azaala ebweru naddala mu bintu ebyedda bwe baabeeranga omukazi bw'azaala ebweru muba bakikanyizaako ne bbaawe ate buli omu nakkiriziganya era abasajja b'edde kye bakikuumanga mmizi nga tekirivaayo kati naye yasalawo kijjayo wakola bubi bambi wakola bubi nnyo ddala olinayo ekintu ky'oyinza otugamba n'ogamba mu bufumbo bwange buno bw'emyaka 34 kino kyo kyannuma nnyo nempulira nga nenkyaye kuba ndabira ddala ebintu byonna ebyandikulumye obiyitangako buyusi bulabu buli muntu abeera mu bufumbo alinayo kyagamba nti wabula ate kino akoze kipya badde sikisuubira olinayo kyoyinza otugamba n'ogamba mu bufumbo bwa Ssaalongo ekintu ekyandibadde kisinga okunnuma kyali kyalubereberye ekyasooka ko omwami wange yakitegeerako bulungi kale kye kyandinumye naye nanzidaabiriza nankumankuma naŋŋamba nambuulira engeri gye kizeemu kati n'ekyo ebyandinumye mpozi kati byankoze kati naye mbadde sirina buzibu naye singa Ssaalongo neyeekuba mu mutima omanyi abasajja balinga abaliko emizimu gijja bwe gigenda leera omukwata nga ali mu bwenzi nga simanyi kimbaddeko enkyayinza okugamba ng'alaba omaze okugenda n'agamba nti Nnaalongo olaba simanyi kyandiko okutandika okuyisa bwentyo nengenda mawulire nenkola biki nsaba onsonyiwe tuddewo okyayina obudde obwo kuba ndaba byozooyitamu wadde wali wabigumira byali binene ate bingi olaba ku nsi kuno tewali siri Katonda ate ne Mukama Katonda yagamba okusonyiwa tomanya kuba nkyejjusa kuba nali mwana muto nkyejjusa kuba nali mwana muto nnyo oyagala nnyo Ssaalongo nno n'otuuka ng'okola ne by'otalina kukola ate abakazi bonna bwe tuli ndi bwe twagala ennyo abantu tuvaako ne twerabira nti balinayo akaseera ke batali nti twabasanga busanzi anti omanyi tubasanga busanzi kati kitegeeze ki eky'abaana abantu bakitegeere nti mulimu abaana abatali baani ba Ssaalongo naye eyo ndagaano yammwe ne Ssaalongo lwaki abo abaana bakola ki mwebali era bwe yakyogeddeko naawe owulira nti kati okyejjusa ogamba lwaki nakikola okyejjusa oba tokyejjusa kugamba nti enewe nze nakikola ne kituyamba anti kati kwengeri omwami wange we yali akimanyi kuba yakimanyi okuva mu lubereberye nga ndi mwana muto ndi muwala muto akimanyi Ssaalongo yakufuna oyina emyaka emeka? Nalina emyaka 16. Bannange bwe yakuwasizaawo first born n'ataba wuwe
naye nga mubeera babiri olubuto walukulizaawo wera wuwe nga muli babiri ne muzaala omwana asooka ng'akimanyi si wuwe kullo nga takirina mbuzi paka gino emyaka gyonna ate asembayo era naye akimanyi nakyakimanyi era olubuto walukuliza wano ng'ali okke nakyo era n'omwana mbeera amukuziza era n'amuweerera n'omuweerera erinnya amannya mubawagaani amannya twabatuuma era amannya ag'ebizibu byabwe kufunye nnyo nze otukubiramu omunauganda akafaananyi wasinkana Ssaalongo ng'olina emyaka 16 gozaala abalongo lwaki bakuyita Nnaalongo ekimpisa Nnaalongo yalina omuwala gwe yafuna yalina omuwala gwe yafuna n'azaala omwana ne bamulongoosa n'atadda ngulu kati omwana oyo n'amuleeta n'okola ki nemuyonsa kubanga nange nali nzadde nga ndi nakawere noyonsa abaana babiri kuba omuwala yali waabwe era tebamutwala mbu mu ddwaliro bamutwala mu ddwaliro mbu ng'alina okulongoosebwa kati bagenda omutwala e Namirembe ng'embeera mbi n'azaala omwana ne bamulongoosaamu ye yali mulamu naye teyadda ngulu ne bakuleetera naawe oli nakawere nange nali nakawere nga ndi wa wiiki wakubiri oli ku mwana wo owokubiri ne bakuleetera omwana omulala n'obayonsa era kyekimpisa Nnaalongo naye kyekyasooka omuyisa Ssaalongo naye era yaddamu n'azaala mu bajja bange yafunayo ku balongo yafuna ku balongo ekitiibwa ne kiviirayo ddala bakuleetera omwana omuyonsa nga gw'oli ku kyolwo nga ndi nakawere nga laavu yeekuyonsasa oba mutima gwo bwe gutyo kati nze omutima gwange ng'olaba tolina kyofiirwa nga ndaba ate omwana namusaasira nnyo kuba olwedde tetwalina ssente batulagiriddeko Musanyu Babies Home mbu gy'alina okugenda etekeyo omwana ne kati maama wange n'aŋŋamba omwana oyo muyonse tolina kyojja kubeera ng'owulira otya muli omusajja azadde ebweru aleese oli nakawere kati bw'ojjako owuwo bw'oteekako ono era baali babiri nga balongo nga balenzi bombi nga balenzi era baakula bulungi era gye bali bakulu bino weebiri aliwa gye bali abaana mu kibuga abimanyiko bino omwana buli kimu akimanyi akubeereddewo waali era mmanyi era nkubirako ku ssimu n'amuŋŋamba Nnaalongo guma omutima mulungi tugiyite laavu tuguyite mutima kubanga kale ndowooza Mukama Katonda bw'atyo bwe yantonda kubanga sikomye ku oyo era kati waliwo wali ofuuse kati afuna omuwala w'abandi asoma ku Lubiri muwala wa Kyeswa mugagga w'eyo ŋŋando asoma ku Lubiri afuna twamukwekako nga bamunoonya omwami wange omuwala amukwese anti omwami wange bagenda mumukwata afunyisiza omwana w'abandi w'essomero kati omwana omuwala akwekebwa atuuka azaala bw'azaala oli nannyini yazaala abalongo yali alina okukola kyokumanya matata w'omwana yazaala abalongo oyo yazaala abalongo n'abalala ne bazaala abalala ba mirundi gye bali baana abalongo ba mirundi ng'esatu naye kati oyo yasookera ku balongo oyo omwana w'abandi yali asoma Lubiri kwasoma amaze senior 6 kati taata we n'agamba nze amuyita omugenzi Kyeswa n'agamba nze omwana wange mwagala kuba nali mutwala bweru era abaana n'abagoba n'agamba nze njagala mwana wange mutwala bweru ono azze atwale abaana be bali myezi emikolo baali mu mwezi nga gumu n'ekitundu ebiri kati we bamugamba nti atwale abaana be ebirowoozo byonna ne bijjukira Nnaalongo we era n'ajja n'abandeetera era ne mbayonsa era ne bakula era abakazi bakulu n'embaga zibadde wano omu nakati omu babiri wabayonsa bulungi mpaka ne bakula ne bafumbirwa
ne bakula ne basoma ne bafumbirwa. Maama waabwe omuwulizaako? Gyali mu kibuga. Mujja wange gyali mu kibuga. Toyina buzibu kumujjawo? Gwali okimanyidde kuba kyakutandikirawo mangu. Kyantandikirawo. Ate naawe n'obalaga nti toyina ttabu. Oyonsa. Era gye bali bajja bange era gye bali. Era oli akugamba Naalongo yanvuma. Abaalimba. Naalongo yankola ki yanteega. Asobola okuvaayo kale n'akyogera. Gwe wali wategeera kimu nti omwami wange? Mwami wange nali namutegeera. Birwanirira eddembe lyokuba ekituufu weetaaga obwenkanya. Ne baba bakujja wano weetaaga okuba ng'olina wodda. 34 years wasted nga tolina kyokola. Oli wano okuuma bw'oyonsa bw'okola biki obudde bwo bulina okubeera paid for. Ngenzeeko mu bitongole ebyo. Bikuyambye? Ebigezezzaako okunnyamba. Bigezezzaako okunnyamba era mbyebaza we tutuuse. Bino eby'emiggo bigenda okugwawo nti Naalongo bamugoba mu nnyumba aba naye Naalongo kati azze mu mawulire weetaase. Mwali muyinawo akavuyo nga omaze omusajja tomulaba manyi abasajja bagenda okugamba nti kati akugoba. Aba ayina ebintu by'ajja akola awo nga naawe obiraba ogamba ono nno yagenda. Takyanjagala ekituufu mwesibako bwesiba. Waliwo embeera eyekulaga bino ebintu naye n'otagifaako. Yali nga tajja era nga wetuli era nga nkola emirimu gye bulungi. Obadde okyakola emirimu? Nze ndi mutabuzi wa bizigo. Okyabitabula? Nakati? N'obiweerezaayo? Ne babikwata? Era zino obudde bwe mbadde siriiwo. Obadde era obikuba? Lwe mbadde siriiwo. Obadde totabula? Lwe mbadde sitabula. Naye ekirungo gwakirina? Kati tofunamuko ku busungu ekizigo kino kankirekereyo sijja baweereza. Gwobaweereza bo ne bakuba ebingi. Naye gwe osooka okukola kino. Nze nsooka okukola ekisooka fomula esooka. Yonna gwagirina? Nze njirina. Kati ogumu ekitundu gw'omaze guno badde bakola bati? Babadde bakati babadde era nga tewali kyakkola waba tewali kyakkola. Kati tumweno saga yonna gy'oli otabula fomula? Kati era guno gwonna omwezi. Totabudde? Sitabudde gumu n'ekitundu. Oba ayinayo omulala agimanyi fomula? Waliwo oyo omukyala mpozi gwe yawasa omuto. Yagimuyigiriza? Gwe nawulira oyo. Ye Saalongo fomula agimanyi? Saalongo ayigiriza omuntu omulala? Alina kyamanyiiko. Yakusanga ebizigo wabiyigira? Yakusanga omanyi okukuba ebizigo? Ebizigo twabikola ffenna wabula nze twabikola ffenna twabitetenkanya ffenna nze n'abindekera. Gwe n'otuula wamu noga kankube fomula. Buli wogikuba n'ofunamu mmeka? Buli womala okukuba fomula n'ogiweereza bo ne basolooza ofunamu mmeka? Esente ezo baba twaziraganako naye sizifunangako. N'okiyitako buyisi bwoti? Nenkireka nkiyitako. Naye era n'otaako wakuba fomula? N'osigala ng'okuba? Nensigala nga nkuba. Kuba omukyala ewaka oba mukyala ng'okola emirimu gy'omwami. Omukyala alina kuba mugonvu. Sajja kyagamba kyokola. Era ebbanga lino lyonna sandirimazeeko. Ki ekikuleetera okugamba nti ekituufu ekimala kangende mu mawulire? Kuba omuntu yenna ajja mu mawulire aba akooye. Aba agambye nti kati wano nno sikyayinza kwetaasa. Kati ekyasinga okunnuma ennyo okujja mu mawulire, yajja we nali nfuna eddagala kubanga tampa ssente. We nfuna akadagala ka puresha ka sukaali. Alina ekirabo kyange kye yali ampadde nga buzigo. Era nga mwenzija sukaali mwenzija ebyokulabirira ewaka. Ogendayo n'osolooza? Gendayo n'ensolooza n'ajja n'agamba. Era yabuzimba nze nasabawo n'ensaba Seeka Muyingo. Ne mugamba mwami wange Seeka Muyingo ampadde wano ne tugulawo tusasulawo n'anzimbiramu emizigo. Era yali talyangawo nnusu n'emu nga nze neggirawo ssente. Naye najja n'agamba muganda we nti taddayo, n'agenda n'agamba apangisa tebaddayo mmuwa ssente. Nensigala mu bbanga nga sirina kyenfuna, sirina wekinina. Jjukira oyo okukola ebizigo bigenda mu kibuga toyina n'ekikumi. Kati obuzigo yabuwaani?
obuzigo obwo yabugaana nze mbusolooze n'agamba bagira babeerawo okutuuka wanaafuna omuntu omutuufu gw'ajja obbawa. Kati n'ekyokubiri naye lwakuba waliwo omulamu wange afuuse ekizibu ye era bukyanga ajja mu famire yaffe bukyanga yakomaawo yasooka n'akola n'avaawo n'akola egijje naye yadda ye akoze kyamaanyi nnyo okwonoona famire ye akoze kyamaanyi nnyo era gy'aba alina okumanya muganda we akoze kyamaanyi nnyo okwonoona famire ye okwonoona obufumbo kwonoona abaana be kwa Salongo abaana be tebamusemberera nga muganda we waali oyo. Lwaki mulamu afaaki? Simanyi, muntu mukulu alina ebibye naye tetumanyi lwaki kyanoonya. Bukyanga ojja ggwe nga ojjeko bino ebiriwo kati nti kati alina omuliro mungi gwateeka okuba waliwo era n'ekiriwo yali akwagaddeko like ne mutuula ne munyumya oba bw'atyo bw'abadde olubeerera gwe wamulabira omanyi mulimu omuntu gw'olabirawo naalongo n'ogamba ono nno tanjagala mulamu wange oyo kale nze nabeerako ko nga muto naddeyo ewa maama we eyo Embiriizi n'akola ebibye n'awasa n'akola ebibye naye yakomawo mu famire. Musajja mukazi? Musajja. Yatakwagala? Akoze kinene nnyo. Alina abaana? Alina abaana be. Ye anyumirwa babe ng'ali nabo ng'abo ono tali nabo? Ali kuno kumpi ku kyalo? Ajja naye buzzi. Avuga buvuzi najja? Najja buzzi. N'alaba ki ekiriwo? Era ye yaliko kwaba yaliko kubasaawa emmere. Era ne yajja n'emiggo era naye yaliwo. Najja n'aleeta abo abasajja 30 ne beeyiwa wano. Bawemula boogera bukimu ajja n'afukaawo mu luggya. Mubagulira geeti ne bayingira babuuka bubuusi? Twali tetusobola nga tuggulawo kubanga era nga tulekawo nga waggule basula batambula. Nakati? Kati obudde buno kooti oda nabagambye kuba nabasanzeewo naye mbagamba kooti oda yabagambye mufulume mu nju wano ne bavaawo ne bagenda. N'ekirala ekyasinga okunnoma ekyokusaawa emmere emmere yange yonna neesaayibwa ekyo ne ŋŋamba omuntu si yaddako. N'ekirala nga bafojjalinze emisango banfojjalinzeeko emisango eminene nti nakuba mulamu wange ate mulamu wange basooka ne bagamba mbuli namutta kati era nga ebintu bibaddeyo ewa bibaddeyo neekubirako ku nduulu kyebasooka okufojjalinga nti natta mulamu wange ne ngenda ku poliisi era ne bamukweka emyezi 3 ne bamala ne bamuzza era ne tugenda ku poliisi. Nga balaba tojja kuvaawo. Mulamu babakozesa bukozesa era abadde mugonvu gyendi babakozesa bukozesa okuba nti yajja n'akujyotekako ekigambo ekinene bwe kityo atunula. Naalongo balamu bo bakukyalirako wano ne munyumya bali ku sayidi yo toyinaamu bakipingamiizi? Omulamu wange balamu bange bali babiti pozi abakutwala nga kaguddeyo kuba bakozesa be yakozesa era nabo bali ba mikwano gyange kuba nze nabakuza. Bakulira wano? Omu yakula yatwabeerako ye naye mu kibuga kuba ye si wa wano naye omulala ye era namukulizaawo wano n'akula era ali wawe. Oyinako abali ku kyalo kuno abakuliraanye? Kwali omu. Takuliisa kakanja? Akutwala kaguddeyo? Kuba ye era yayitibwamu buli kimu ekyokungoba wano. Kati kitegeeza buli ajja wano yamuwa information? Tulina okuba naffe nga tutuuse essimu neevuga? Wamma bituufu nti mwayawukana emyaka 8 abaana be baakuzza wano? Sinobangako. Sinobangako. Tovangako wano? Sivangako wano. Anti batugambye nti wavaawo ko wano emyaka 8 abaana bo be baakuzza. Newo kibuuzaako ku kyalo kuno kuba mpangaliddeko.
kitegeeza guno omulundi gwe gusoose okuba nti ovuddeko ewaka. Gwe guno omulundi omwezi oba nga gwe mu kitundu obutasulako wano. Kati wasanze waka wali watya? Nasanze fujjo kubanga omwami wange yaleeta abantu 30 ewaka. Era babadde bakola buli kimu, enkoko bazibbye, enkoko teziriiwo. Babadde bamukkiriza oteekawo ababe gwe bwe wavaawo. Omwami era yajja n'abantu 30 n'emiggo. Era twadduka buddusi wano ng'ayagala tukuba. Si be bali abaasooka abaasala olusuku? Beebo. Baamaze era ne badda? Oba gwali ogwo omulundi gumu? Kati we nazze kuba ne tubalaga ekiwandiiko muno mu nju ne bafuluma. Naye ng'ebbali bakyaliyo. Effujjo bakozeeko. Era ebyuma balina be baatutte, maniholo baazitutte. Ye manju eyo maniholo bino ebigundi ebyuma. Njagala Nalongo weekubira omulanga wano ng'ogamba gwe specifically ky'oyagala. Kuba nze ky'oyagala nze nkiwulira muli era nkimanyi. Era kye kiyinza okuba nga kituyamba essaawa zino. Kuba emyaka gya 34 ekituufu oli mutuufu obutagenda bwe gityo. Oba olina ensobi zo oba ki emyaka 34 mingi. Babeeko kye bakuwa ekijja okubonaabonaako. Okuba otabudde ebizigo kati nkuba omulanga eri bonna abampuliriza. N'abasobola okutuyamba. N'abasobola okunnyamba. Kuba nenkubira n'omwami wange mbadde enkola ng'era ndaba nga ekiro nsula nkola nfumba ddagala nfumba bizigo ntabula bizigo era ne bisoba ne nninnya emmotoka ne ŋŋenda mu kibuga. Olabe. Nembitereeza. Buli kimu kyonna enkola gye mbadde nkola obadde ogiraba. Nsaba omwami wange emmenyeka gye mmenyese abaana abenkukulizza abatali omu abatali babiri. Abaana Saalongo abaana tebakuzika baganda bange. Emirimu tegikoleka. Nze n'amabega gannuma obudde buno kifuba sisobola. Yafuna muddu we n'ateeka wano. Mbadde musaba akole obwenkanya wano nange saagalawo nga watanjagalawo afune wanteeka. Kati watuddeko naye n'omugala Saalongo bino byonna weebiri naye abaana bo n'abazzukulu bali bagamba nti mmwe mudda wa abaana balibuuza jjajjaffe yatuwaaki nga tewali. Munnange kuba wano bw'ovaawo nga talina we bakugoba mu nnyumba eno nga tebalina bye bakuzza. Naalongo toyina kito kyayinza kuddaka. Emyaka egituuka ng'omusajja akugoba ng'ekituufu toyina wuddaka. Era ekyo kye nsaba obwenkanya. Ekituufu weetaaga obwenkanya. Nsaba obwenkanya. Mu byonna by'oyagala mu Saalongo oyagala ki? Kuba wano kyentegedde mu bigambo byo wano olabika naawe teweesibaawo nti oyagalawo. Kati gwe Saalongo oyagala kukolera ekimu byonna nga tannayogera kigambo kya nkoko ekyo wakimanyidde olabika naye wakitegeera nti yakkoowa. Nakitegeera. Era tokyamwesibako. Ate Naalongo nkwagadde okkirizanga nti omuntu kigaanye. Kiba kigaanye. Naye kati buno obudde bw'oyonoonedde wano nga tolina kyokola babusasudde batya? Kati ekyo obwenkanya bwe nnoonya obwenkanya bwe njagala. Era neekubira omulanga abakyala mwenna bamaama Nabbanja bannange bamaama Ameriya namwenna abasobola okunziruukirira nneme kuviirawo bwereere nneme kubeera nga ŋŋendere awo. Kooti oda yampadde njire nga mbeerawo paka ensonga zino we zinaggwa. Owulidde kyensaba abantu baba bakusalira omusango abamu bagamba nti Saalongo yakufuna oli mukulu. Olw'ensonyiwa kino nina okukigamba nti bagamba nti Saalongo yakufuna oli mukulu olw'okuba nti ffe abakyala bwe tuzaala olumu abaana n'emirimu gy'oŋŋambye gy'obadde okola ate Saalongo abeera eri n'akuba amasimaati ge n'akuba ebikalu ne balabira ddala nti oba ye akyali muto nnyo ku ggwe. Ne bagamba nti oba wabivaako n'obeera nga ggwe weevuddeko
ati yena atandika olaba y'abato nobeera nga abantu bagamba nti omukazi ate takyamusaana naye ebigambo byonna byoyogedde ebyokuba nti osula otunula kuba bizigo olina okufumba olina okukola biki kwegamba yandibadde appreciating ekyo nti gwe buli kimu ensi wagivaako n'olabirira omwami wo n'abaana baleeta wano n'ababo n'ababalamu bange kubanga naye balamu bange mulimu era abateeka wano mulimu balamu bange waliwo abaafa era nze abaana mbakuzizza era embonabona gye mbadde mbonaabona gye mbadde nkola olima owulidde. Naalongo mumuwulidde buli abadde amusalira omusango oli waddembe kati okwogera gwe buli kyoba oyagala naye nga bwentyo nkubira buli mukyala awulira nti wali okiyiseemukko kino atayagala kulaba Naalongo emyaka gye 34 nga giggwa bwe kityo naawe omukazi ali eyo ng'owulira toyagala ffenna buli omu abamu bayinza omujajinga nti Naalongo lwaki tewalabirawo n'ogenda n'obaako kye weekolera ozadde abaana 7 ozimbye amaka okoze biki buli kimu okikoze ensi ogivuddeko kuba banje abalinga Naalongo abaavayo ne bagenda ne benda ne bagenda bafumbirwe walala abalala bali ku street abalala bakoze byabwe yasigalawo emyaka gya 34 mwagala mumusasulamu kumukasuka bweru n'obugoye bwe nsaba buli gwe kikwatako tuyimuke ffenna tuyambe Naalongo at least Naalongo abeera example agenda okuyambako abakyala abalala obutagenda bwe batyo zino saga zisusse ez'okuba nti abakazi abamaze okuweza emyaka 2-3 mu mmeka mu mufumbo babafulumya nga tebalina ke balina naye nze njagala okubakakasa ekyo ekintu tekigenda kukola mulekere awo butava liwinga budde bw'abakyala mulekere awo okuba nti abakazi mubafulumya nga tebalina ke balina nze nabagamba omukazi gw'otayagala kubeera wuwo tomuzaalamu omukazi gw'owulya ng'enkyo neefuulira mugobadde ewaabwe nga bukyali tomuwasa n'omuwasa tomala kumufuula muddu ate n'ojja mu bantu n'ogamba yo tansaana nze abanaye talina kyabadde ankolera anti balina kana akagamu ke baga nti obadde oleeta ki ku mmeeza Naalongo obadde okola okuva bwe wafuna Ssaalongo nawulyako sitole yo ng'omuvudde yakujja mu shawuli yaako yanjija mu sawuli yaako nga ye mutembeeyi akagamba kafe akasembayo eri awo kubira bantu njagala mentioninga amanya g'abantu bawulira nti bandikuyambyeka wano mu ggwanga Uganda n'abamawulire bonna abasobola okukola story eno nga temwekubidde nnyo kulya kasente tugoberera amazima amatuufu era nsaba bannamawulire ng'era bwe bazze nga bangoberera kubeerawo kungoberera kwe kutuukako ku kyentuuseeko mbeebaza era mungoberere bulungi paka ku buwanguzi bwaffe siri mukyala mubi era ne ku kyalo banjogerako birungi bagambye n'olunaku lwakomawo wano emizira gyali miyitirivu era emizira gyali mingi nga balaba okomyewo era mbadde sirina Mukama Katonda waali naye nga neebaza nnyo ne bafaaza abansabidde abantu bange ab'omu kibanga mwenna abansabidde essaala banange mbeebaza nnyo era nsaba bannange maama Nabbanja maama Fiina mwenna bannange abakyala bonna abakyala abakwata ku nsonga zaffa ez'abakyala bannange munkwatireko nfune obwenkanya nemagenda nakaveera omuntu akoze amaanyi go gonna neme kugenda nangoye nina emyaka 5 mu 2 omwami wange ansingako emyaka 10 akusinga nokusinga emyaka ansingako emyaka 10 adange kati basibulire wano naye banaye mwebale nnyo okutukyalira banange eno muzzeeyo mutya munaye tuzze ffe abamu byoyitamu twabiyitamuko ne mujja nga munnoonya tukimanyi bulungi nnyo omukyalo okumugoba mu kintu kyekyakoleredde obulungi obwo ffe ababumanyi tubumanyi era ayinza okuvaayo n'ayogera ye abatabumanyi naye ffe ababumanyiko tubumanyi eyakiyitamuko abatayinza kulaba mulala ng'akiyitamu n'atuula so n'olw'ensonga eyo bannange tweyanziza nnyo tweyanzeege bambi buli awulira osobola okuyamba Naalongo mu ngeri yonna gye tusobola okuyamba tulwane olutalo
tujja duwangula mukama waali amazima gamanyiko ku lwayo naye bwe gajja gajja bulungi nnyo neyanzanye neyanze nalongo tusiibule tuddeyo e Kampala naye tukwagaliza mikisa ate twogenda kuwangula kale nnyabo waali kale nnyabo amiina njaga subscribinga mulikinge ate era musharinge Kyamyo Manja ge mannya gange abamumanyi obulungi mumanyi bwe nyingira mu lutalo lumala kuggwa